Beranga basodo kuwa tenge tambula. Beba nabo kuvako saidze Masaka. Baita Masaka Kids Africana. Mububa ulideko bango sobodo kuwa tengo bila kushosho midi yezenja ulo. Gamba tiku Facebook, Instagram, ku TikTok. Yondo sobodo kuwa tengo bagobera. Beranga basodo kuwa tenge tambula wano mu Uganda. Ngatuta niko mwezi guno. Katilutuli muna kuwa vidi sobodo kuwa tenga zita kumwezi kwa January. Teka na gosodo kubatenge tambulo. Mwako gwende YouTube ya solo kubatenge rankinga. Mu Uganda aba single kubatenge baina following. Aba subscribe abenja ulu. Aba sinze okubatenge bagoberwa. Embera nga gosodo kubatenge jewe tutu kido na kuruwa nipeja gulu kubatenge kutenge zako. Mu Uganda akadekano. Aba singa aba subscriber. Aba da kulebede wa mitedi lisa mbosuza. Okusinzi na muna kuwa satu wezi ise. Banda fabaso lukuwa tewa kulu kuno nyeleza. Eddie Kenzo. Aba demu milioni. Milioni yemu mwemitwala tano mwe tano. Bas subscriber. Abasobodo kubate bagenze ku page yabwe. Nibasobodo kubate bafuna obutuuza ku page ya ku YouTube channel yabwe. Eddie Kenzo yabadde akulembedde. Nga YouTube nayasobodo kubate nga kiteka mu mwaka 2013. Omwezi ogwokutaano nga 2007. Eddie Kenzo kati we tujjidde odako olwaleero nga 2. Aba Masaka Kids Africana. Omukulu Edirisa Musuza. Bamusinge 13 bwedo. Eddie Kenzo wabaye na milioni yemu. Mwemitwala tano mwe tano. Masaka Kids Africana. Bamusinga emitwa bamusinga 13 nobinobyo nange sodo kubatenga bijira Masaka Kids Africana bakafulumya album ya sodo kubatenge wanika Eddie Kenzo sodo kubatenge mutuzo ufofofo bajita grateful album sodo kubatenge tambula from deke nyumba anyimba biri mubiri Eddie Kenzo atenga buli video buli rimba wa sodo kubateba fulumya luliko video de audio yako na kuliko producer abenja ulo okuli niko pani walu mwana mezigo baita tana ne digi bawa ilange njimbe za sizo kubatenga zifuruma za vude umukulu kubaita digi bawa Eddie Kenzo sobodo kubatenga zimulumi omutwe akadekano mu Uganda ne Eddie Kenzo ade tachimanyi na ye okunonyeleza kwangwe sobodo kubatenga kundaga Eddie Kenzo wadachia kule mbede mu YouTube mba kutegeza YouTube ziba sente buli video geno kuwate ku Facebook ku YouTube kubatenga olaba ezondo ziba sente wabulango bosang ku YouTube omanyati oyo mukuru bambu sasura monange Masaka Kids Africana bana bato eranga YouTube channel yabwe basolo kubatenga bajiteka yo kubanga sidene nyo basabado kubatenga bachitamboza ne soko malo kubatenga ulira YouTube ngawezi wade zitambula wano mu Uganda omukuru kubaita Edirisa Musuza ngawe kutegezeza abade mukakade kamwe mitwala 5 mwe 5 yajigula mu mwaka 2013 ngabada dili domu kwa omukyala kubaita Anika Nsime ali mu milioni yajigula mu mwaka 2012 ato omukuru kubaita King Kong MC of Uganda waluo mkuru bamuita Samiga yajiduka nje page eno YouTube channel eno eri mukakade kamwe mitwalo mwe kumi nga satu aba na fe bajitandika mwagu wa 2015 aba NTV bali mitwalo nkaga mu gumu aba solo kuba bachitambo za bada fa vision group bali ku mitwalo na mwenda oba subscriber bajitandika mwagu wa 2015 okusinzira mu mwana kwa satu eziise atenga bana fa ba best shoots bali mitwalo satu mukaga mitwalo satu mukaga mukakaga YouTube na bajitandika mwagu wa 2017 Masaka Kids Africana baina YouTube endala jibaita Masaka Kids Africana vlog bali mitwala asatu baina YouTube channel 2 ze kutegeezeza kati mu Uganda esoka Masaka Kids Africana ekwata ekyo musamu Masaka Kids Africana vlog oboizo jita blog bajigula mwagwa 2016 ekwata ekyo munana bajita akawungeze NTV akawungeze eri mitwala 2009 aba next media bali mitwala 2009 mu 10 bajitandika mwagwa 2018 banda fe babaita Chiti TV bali mitwala 2006 banda fa Uganda music videos bali mitwala 2005 nezigwamu banda fa omukulu kubaita tata Ticha Mpamire ali mitwala 2013 ate Spice Diana ali mitwala 2008 ate gubaita Nana ali mitwala 19 atenga banda fa politics watch bali mitwalo 19 atenga Poklane Mask bali ku mitwalo 18 banda fa Swangs Avenue bako atacha 19 Uganda abaina YouTube following oba subscriber abasinga bali mitwalo 18 mwe 12 ezigwamo atenga Lokania Media bali mitwalo 19 kanana atenga Bobby Wine ali mitwalo 14 mwe 15 ate banda fa Wolox of Uganda bali mitwalo 13 ate Wolox Extra mebadda kawo kato sekemu nabo basobodo songa basobodo kubatenga kutegeza ba subscriber abasinga YouTube channel singa ba subscriber mu Uganda akade kana
embera nga basodo okubatenga etambula njagadde okubatenga kutegeeza koti bannaffe obaserebu nga basodo okubatenga beerebya omukulu gwe bayita bebe kulu ku YouTube ali mitwalo 12 atenga omukyala gwe bayita Spice Diana ali mitwalo 22 mukanaana Gravity Omutujju ali mitwalo 2 atenga Viola Nakitendo basabula Digi Bawa bali mutwalo gumwe 12 atenga omukulu gwe bayita omukyala Spice omukulu omukyala kya Chosen Becky ali mitwalo 2 ate Jose Chameleon ali mitwalo 22 Nekitondo John Black ali mitwalo 19 atenga banda David Utala ali mitwalo 10 Wiki Bender ali mitwalo 9 aba subscriber abasodde okubatenga bamugobera ku YouTube akadde kano era njagala okubatenga kutegeeza koti bannaffe aba Masaka Kids Africana bwe tuba tugezeko ku Instagram na kutegeereza nti omukulu gwe bayita Edilisa Musuza Instagram aba Masaka Kids Africana bali mukakadde kamu emitwalo 2 Eddie Kenzo ali mukakadde kamu Juliana Kanyomo zali mitwalo 5.69 Bobby Wine ali mitwalo 6.21 Bebe Kulu ku Instagram ali mitwalo 3.19 Spice ali mitwalo 9.6 Gravity ali mitwalo 2.7 Dr. Joseph Camila ali mitwalo 8.5 Social media basinga nkutegeeza kati ninyo ngaba sodo kubate bakitambuza eyo Instagram ngaba sodo kubate ngetambula atewe mankujukizako ku Facebook Facebook abasodo kubate ngabakitambuza Masaka Kids Africa nabo bali mukakadde nokweyongerayo Edilisa Musuza bamutwalaganya Bobby Wine ali mukakadde kamu nekitundu Bebe Kulu ali mitwalo 8.3 Spice Dan ali mitwalo 6.2 John Black ali mitwalo 5.9 Ayaya Yembera bwe solo kubate ngetambula wano wenjagala okubatenga kutegeeza Masaka Kids Africana album ya basodo okubatenga efuluma osobola okubatenga ojifuna ku digital platform wezenja ulo zona oizo jisa ku YouTube kweri iTunes jeri nengede komba saja bafana jibaita Deza Music osobola okubatenga jeri ku Spotify kushare walo jibaita TikTok walo ku Amazon Apple Music ku Tidal ne kupa Pandora nayo basobola okubatenga album ya yeo basodo kubatenga bajitambuza bannaffe ba Masaka Kids Africana besobodo kubatenga kutegeeza koti wano mu Uganda akadde kano beba singa ba subscriber obato chimanyi ero izo kubato chimanyi neze sobodo kubatenga chikutegeezako nenga bannaffe aba Wikipedia bategeeza twaliwo account yes chasing dedala the most abasinzo kubate bayina ba subscriber boba gama mbaserebu abenja ulo Simba Ntubalala, Nemba Serebu Abenja Ulu, Redala Bayimbe, Justin Bieber Bagambati, Alimitu Walu Nkaga, Ba Subscriber, Walogo Baita Black Pinky, Alimitu Wala Tanu Mwetano, Banji Nyaba Solo Kuwate Bachitambuza. Tugenda kubate nga mpua, nangenda kuwano katini nyo, Sobolo kubate nga tutambule. Nyimba nyinji nyo, zidia nyimba 12 Masaka Kids Africana, Zewa Sobolo kubate nga bafulumiza kwa albamwe, ya Sobolo kubate nga etambula. Kati mu Uganda, Beba Singa, Ezo Ziba Singa.